abagazigazi bari basatu abave bugonju banga bagamba anti ali wakabaka wabakiriza sawa nya ebitabo biri bine waandikiwa muddu wa Katonda Musa sawa tano ebitabo biri bitane bya omuddu wa Katonda yu sawa mkaga Sawa yo mkage ya kazigizigi. Sawa msambu. Mkama feyakawa malobozi msambu nga alikumsalaba. Sawa mnana. Sawa yo mnana ya kazigizigi. Sawa mwenda. Sawa kumi. Amateka ga mkama fe gali kumi goka. Sawa kumi nemu. Haba igiruza wa mkama fe wali kumi no munga yuda ekskaliote ya mliyamoru kwetaliko. Sawa kumi na bili. Ekitiibwa kibeere kitaffe n'eri omwana n'eri omwoyo omutuukirivu nga ekyali olubereberye wekiri ne kaakano wekiriba emirembe n'emirembe amiina Programu n'ezikookolima tukyali wano ku St. Peter's Bubajjwe era nga kati essaawa eno abaana obalabye abaana bamanyi Bayibo kakati ngenda kuba ate nkuwaako kuba batendeka babasomesa ebitabo ebyo babasomesa embeera ez'obuntu ono mbuno ye ticha waabwe Madam, je vais vous parler madame. Eh, la bela madame. Nango chikolotia. Mkama ya tosa. Vana banu wakwa saganyotia. Sive ranze kawa una batu yamba kwetu kola nabo. Era mkama na ye natuongera mu amaanyi nasobola okubanga tukwasaganya jina emijije emito. Mpuli denga abaana boogera verses boogera buli kimu Babi kulaminze oba mubibasomesa ne babitegeerera ddala. Tubibasomesa ne babitegeerera ddala. Era nga we wasoose n'obuuzaako omunaakunnyonnyola ky'ategeeramu. Era buli omu akitegeera amanyi kye kitegeeza era tubagamba tulina osoma Bayibo tufune ennyiriri ezituzzaamu amaanyi. Era ky'ova olaba ezo ze bakugambye zezo zibazzaamu amaanyi. Wow. Kakati. Njagala oweeyo abato obubaka abali eyo abakulaba ku Bukedde TV 1 programu y'abato obazeemu ku ssuubi obabuulire nga ggwe maadamu w'abato bannanga abato abali eyo tubayita mujje mutwegatteko mujje tusabe nammwe abasomesa bangi nnyo tulinawo Uncle Isaac tulina Anti Nakato Anti Babirye Anti Noe Uncle Sempala abasomesa bangi nnyo ne coordinator waffe naye atuyamba ko wamu ne Reverend mujje mugenda kulaba engeri Sunday School gy'enyuma Sunday School yeva mujje mulabe engeri gy'enyuma kubanga tulya sweet tulya biscuit tubeera nezipate tetubeera mu bya Bible byokka ne tusanyukira wamu nebye muleme kugenda eri mujje ne wano mu church yaffe ya St. Peter's bajje munyumire naffe tusobole okusinza Katonda. Okay, omayiwe tubeera ffe kusomere mayinze nsoma P5 kakati ffe batuyambako kubeera nga twagala okusoma nobeera ng'enkeera oyagala oddeyo kati nga mmwe Waneno, njagala nokolera ebintu bibiri bye mukolera abaana n'ogamba nti omwana ajja kutuuka ng'olwe Sunday lutuuse ng'ayagala. Bannange bye tukola wano biyitirivu. Tuzanya, tulina obudde bwaffe bwe tuzanyiramu mu service awo nga tusooka ne tuyimba. Ne tusooka ne tuyimba buli kayimba k'omanyi konna ak'okutendereza n'okusinza. Ne tumala ne tudda mu kukola exercise. Ne tugira ne tu ne tugolola ku magumba ne tubuukabuuka ne tumala ati tulinayo ka sweet nga tumazaawo okusaba abawaayo answers tubawa ka biscuit tubawa ka sweet waliwo ne kacha yonna kwezimu katera okukola ki okubaawo aba abakedde ne basobola okukola ki okukanywa kate katulabeko omu kubakulira abaana wano oba ye coordinator abakulira abato wano ku church ya St. Peter's Bubajjwe atubulire ko kyanjawulo ki ekiri mu mwana asaba oba omwana wa church n'omwana asigale ewaka sebo ye granted manya gange bampita Salongo Semakula nebaza mukama Katonda olw'okujja era ne nkwebaza olw'okuteekawo programu y'abaana abato nezikookolima ebeerawo ku ssaawa 2 ekuma ku ssaawa 3 ez'okumakya omwana asaba abeera wanjawulo nnyo n'omwana atasaba omwana asaba aba atya Katonda omwana atasaba taba muwulize ate era nenkubiriza abazadde abaana okubawa ebirabo ebyawa kusaba obutabalama bawa siringi kikumi mukama Katonda nayita siima buli lw'oligango ogaba ssente eziwera eri omwana oba okutte 10 n'omwana ajja kukula ng'amanyi nti mu kkanisa bawaayo siringi 10 nenkubiriza abazadde bonna abaana okubaleeta mu kyaki St. Peter's Bubajjwe
Sunday School. Bana barungi nyo, bana batya Katonda. Netwebaza Reverend Bobson Musamali, ayakamala emyaka 3 mu St. Peter's Bubajje. Otuwagira nokukiriza abana bato okubakiriza okubuliranga mu kanisa. Makanisa agamu tebawa abana chance kubulira. Program nezikokoli masobola va wanonga ate sifunyeeko ku Reverend wa wano wa church eno asoke atubulireko. Omanyama kanisa oba ababulizi benjiri kati mwe betwasigaze okubeeranga mtu lungamiza kubaana mtu lungamya mtu agazisa Katonda kuba abazadde abamu wesanganga tebafuddeyo kukikola naye kati nga mwe mukikoze mutya. Of course fe kubulirira abaana tubasanga mu kanisa abakristayo babajja tukubiriza abakristayo kujja n'abaana mu kanisa soka byo n'abaana tubabatiza etubalaga nti eno ye kanisa ya mwe. Tumala kuba batiza twagala bakulire mu kanisa. Era bwe bajja tubateeka mu Sunday School. Sunday School tulina abasomesa aba Sunday School aba bakolamu omuki omulimu. Naye emirundi mingi tufuna obuzibu nti abakristaayo tebatuleetera baana. Abakristaayo abasinga oluusi tebasaba abalala abasaba abaana babaleka wa? Abaana babaleka ka. Naye tubakubiriza okulabanga abaana babaleeta tusobole okubateekamu Katonda kyayagala bagire kye. Babere kubanga yo ensi nayo batekamu ebyabwe tulaba n'abakulembeza abamu nga bo tebakyalina kye bayinza okuwa baana kubanga abasinga balinga abononese bakola ensi byeyagala so tebakola ekyetaagisa okuteeka mu mwana n'olwekivulowooza nti omwana bwakulizibwa mu Katonda ate aba mulungi nnyo. Okay. Reverend, ogambyeko nti abazadde abamu besitaza abaana abamu osanga bakikola lwa butamanya abamu bakikola nga bakimanyi naye nga kyetaaga okyogerako okuva ku ddoboozi eringa ggwe naye besitaza batya? Okwesitaza kungi ekisooka byonna omwana bwe batumuleese mu kanisa oba omwesitaziza bagenda kusigala mu nsi ensi emutwale omwana bw'oba tomuwadde byakulya awaka oba omwesitaziza omwana bw'oba omutulugunya awaka oba omukoze eki omwesitaziza omwana bw'omugaana okusoma obeera omukozi eki omwesitaziza tulabye n'abakulembeza abamu abeesitaza abaana. Program nezikokolima leero bwetuwe tulabise wano ku St. Peter's Church of Uganda Bubajje abato balabye babasomeseza bambye eddiini naye katuberekereze mikwano ate katugendeko mu baloon tulabe ebintu eby'enjawulo ebikolebwa okuva mu baloon ne munnange Becca. Yes, mlabe wafo mnu njitukwaniliza nyo program Nesko Kolima. Elanga, tukulisa nyo jituwasoke dewa Pastor Dota, Musomero, pozi nano wetuli mkatundu kafeka no aka balloon twisting. Elanga no mnu ndio gwarelo, tugena kuige ngedi yokola muka duck kano. Ka balloon duck, baka ita mbata kabuzi, mlugando urutufu, bajita mbata kabuzi. Elanga, tugenda kuteka mo muka mbaluni yafe, elanga bulijio tito chikola, ndoza mchimanyi bulungi. Tukwata baloni ya fe, ni tujiteka ku balloon pump ya fe no. Tutaniko kubiranga tujipikamu. Tupikamu omuka. Paka ni tulika yoko ka space katini. Mula bagu no mumwa. Tubeda tuchegeza. Baloni ya fe tuwajipise kujibiranga tujumalayo. Tubeda tuwalise yoko ka space kano. Kaso ulo kula omumu ongo. Pozo ulumarecho, tutako ku pressure katini. Uilechi ntungecho. Ntulio katuzinga ko. Tujisiba bulungi. Era ko mpozo omugaso gw'okubeera nti tutako ku pressure ndoza kati mugumanya abato tubeera tuyitaga okubeera nga balloon yaffe eri flexible tuwoginyiga oba n'ogitwistinga tasobola kubeera nga eyatika mpozi katugende mu maaso tulabye nti tumaze ogifuuwa mpanvu bulungi tugenda kufunako portion entonotono ng'eyo egenda okukola obulago mpozi n'omutwe gwa ddaaki yaffe era nga tugenda zingako katundu katini nnyo akagenda okubeera kakolanga olubuto raddak tusitinge tufune ekintu ekifaananako wekityo era olumalawo tugenda kubeera nga paati ya feeni yasigadde tujyetolooza ebeere ng'erabikanga ey'ebiwawaatiro oba wings za ddaaki yaffe eya mbata kabuziya amuluzungu gye bayita batya simanyi Fredo yalibaddewo n'agimbuulira obanyi Fredo yantegeerera mu luzungu. Ebyo oluzungu sibiziga nnyo.
Pozola banga chifana nyeke chintu wechiti tu watanise nobulagu bafenga buwavu. Nituzinga koka pati akatini. Echasi gadi na chotu chetolo zanga tulabe nitufunida waneno. Tibiranga chizingi lao. Ulumalao tugeina kufuna pati ya feno entini. Tujingi ze munene. Neche tuwe chifana nako wechitio. Pozola banga chino chisigade choka. Chigeina kudao tulabenga almost daka ya fewedi. Chitwe tage chidala. Kwe kuzinga ko, tuzinga mkatini, tutwistinga mtwistings katini, tuita balloon twisting, kubiranga tukola obula gobulunji, no mtuomulunji. Chino, chibiranga shitulao, tubiranga tuitaga okuteka ko amaso kudaki ya fe, nafuna make ya fe no bulunji, tujiteke ko obuso, dake wana obuso utini, tubiranga chuwedi. Mpozi zefaya na bulunji, elanga, tuweta agoku belanga tufunu mwa gwa yelo. Tumaiti daksi zinazive ilanemi mwa eja yelo. Ha, Fredo ya alingambie, jiwa jaburu. Na yekari, tuwena funa yuku baruni ya feya yelo, tupimeko kumumwa gwa fogwa dak, kaposho nyake tuweta aga, kwa teo bulunji, then tuwelenga tujisalako. Tufunyeka tipka na akasembayo. Ya tugeina kagatila dala kweno tipu ya fe ya bauni ya feje tumazo kuzinge. Kaya nzo tule mozi okuyingi zo kumalae mubude na yenga ubo ino mubude. Solo kuwe ilangu wakamalae bulunji. Tula bilanga dala daki ya feno. Efana na daki jetu watanise na yo. Nga ebade nzinge. Pozi jetu mazo kuzinga yeno. Nunji nyo umwagwa yero ina maso ino bulago inebwa watido. Pozi ile ina norubuto. Chabika anga wucho tulabiso mnundi ogwale ero mkatundu kafaka balloon twisting. Program Nezi Kokolima echage na maso. Tusinkane mnundi ogujia. Program Nezi Kokolima. Ero wetu wetambude ranga tuwata nikide wali mlugero ne pasta dota. Netuja wano mbaloon. Biona wena mbila ya balloon jinyo. Nenga nkoze ne timu nene nyo. Kukamera nkoze kone Ivan. Ate ne producer wange ntege nga kota day. Editor Tony Mikwano mbagala nyo tusinkane misinde ya saba sajo na korencha abato mwena mbasubirayo.